kufa bizibu kizibu gamba nti twali twabuukinga oba nedda byonna bijje nemubisalirawo awo era nebatomera butomezi naye embeera ekyuseemuko programu yaffe badde bweti olwaleero tusuubira bode anytime for now nkalubira okuyita Everlyne Omulambo kinkalubirira sikiwulira mwozi naye omubiri gwa Everlyne tugusuubira essaawa yonna okuva kati mu kifo kino era munaku tuuse wano bajja kuba nga tugusabira enkola biki bigenda okubeera tusulewo ng'omukulu wana abatulangise abanyagala okubakola ekiro mwogerako mukwano gwe kyenkana ki mwakolagana mutya byonna tujja kuba tubifuna nga programu ebaddewo nti enkya ku ssaawa kati w'essaawa 5:06 nga tulina ogenda ku National Theatre tusiibeyo ate era tusoleyo naye nga bimanyi ebigwa tebiraze twesanze nga kikyuseemu tetugenda kusobola genda ku National Theatre programu ekyuse tugenda kubeera wano olunaku lwonna olw'enkya tujja kuva wano nga tugenda Kalungu kutereka munnaffe so gwe kikosezza tusonyiwe wagala wadde beesuubize okugenda ku National Theatre tosobola kujja wano naye tujja kubeera wano ffenna era gwali gy'oli jangu wano eno tukungubagire wano Nalubugo okyamira Bujuuko ku Mitana Road nokyamira Bujuuko ne bw'obuuza bwe mwajja kugambira Everlyne oba kati buli omu amanyi kyekitegeeza naye mbasaba abasebo ne bannyabo okubeera abakakkamu paka tunaamala okuwerekera munnaffe kigenda kuba kizibu nnyo okuguma naye tugume tulina obulungi ffenna nga bwe mukiraba twatandika tukakituuse naye nga kino kankyogere kati nze okufa kwa Everlyne kwatuuseko ku ssaawa 12 ndozi dakiika nga 10 nga neetegeka kugenda mu kooti mumanyi tulina abantu abasazaamu ekigo kya Everlyne twababakwa mu kooti nga tuli mukadde kennyini ekwekitegeka mmere mu kooti amawulire ne gantuukako nti Everlyne afudde kyali kizibu nnyo gye ndi ngenda okutuuka waali nga waliwo abantu 3 wabaddewo Fred Kasabo aniazgia webalinyo wabaddewo Fred Kasabo mwana wa Everlyne wabaddewo Isaac wabaddewo taata wa Kasabo bebatondeka 3 nga beegatiddeko kandi kaseera kazibu nnyo nini infact sijjukira ddi nasemba kubeera mu mbeera efaanana bwekyo nga tulina okujja obode tukitwale mu mochale ate gyenava era gyegenda okuva ejje wano olwaleero naye mu kubikaawo tebyadde bintu byangu nnyo nakutte essimu emirundi egiwera 7 babika nnyo Everlyne nga tafudde mubadde mu birabo neŋŋamba oba tafudde nyinza okubika omuntu ono nga teyafudde nga babikolaga bugiwaddenga naye nga bode nagirabyeko negibikola ne mu Facebook omuntu otabanga tafudde nenkola ezo naluddewo okwogera ekigambo kyonna naye nagenza okulaba nga amawulire gatandise okuntuukako nti bagabambooza ema yafudde abashefu yafudde naye nga tulina olukiiko wano etugenda obatambuza nalwo ensonga zino kuva gye ziva paka gye zinasembera so Uganda ngo najja kubawulira ebigenda okutambula naye nga kitalo nnyo kitalo ddala tugenda kubeera wano paka ku lunaku lw'okusatu nga tugenda okuziika Everlyne e Kalungu lwali weetuli n'enkya weetuli ku lunaku lwonna sebo tulina omukozi mulungi sebo tweyanzeege mugenda kukkiriza abakadde baffe tugenda kufuna okwogera nkakasanga buli ali wano olina kyewali yetaaze okwogera ku Everlyne Lagu era tujja kukkiriziganya mu ngeri ya nkwano abakadde baffe mbeere nga mujja mpolampola ebibiina byonna ebizannya firimu mu Uganda tubalaba weemuli abayimbi mwenna weemuli twagala okwebaza mu ngeri enjawulo
bannamawulire ekyamazima mubeereddewo nnyo Everlyne Lagu ate mu kaseera akali akazibu ennyo aka COVID-19 Everlyne Lagu ye muyimbi yekka mu Uganda eyakkirizibwa okukola shows era mwatukola bulungi nnyo. Obulamu bwa Everlyne Lagu tubadde tulwana ffenna namwe bannamawulire nga buli kigwa ku Everlyne Lagu mukisaasaanya. N'olwekyo twagala kwebaza media houses mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala abazanyi ba firimu abazanyi ba katemba abayimbi thank you so much bane mwebale nnyo mwebalire ddala era kino kituwa kyakuyiga ba celebrities abaze batuva ku maaso banange ndowooza mulaba bino ebibeerawo bibeerenga bituwa kyakuyiga okubeera n'abantu kyekisinga obukulu kuba bakubeererawo mu mbeera yonna. Ngenda kusaba bakadde bange Everlyne Lagu yabadde akulira music department mu Zubairi family yabadde akulira abayimbi bonna department yeyo yabadde agikulira. Olwekyo mugenda kunzikiriza nsooke mpite abazubairi family musooke mujje mugenda okuba nga musooka okubagiza bakadde baffe abakungubazi n'okubaako obubaka bwe mwogera ku mukwano gwaffe ono mu bbanga tunonyolooza mwezi nga gumu n'ekitundu emabega twalina Everlyne Lagu wano twajja ne tusiiba naye ne tulya naye emmere kyemisa ne tuli awo nga tetumanyi nti ate wano abadde atandise n'okuwa essuubi nga Everlyne Lagu tulabazeewo okusinziira nga bw'abadde. N'olwekyo abazubairi family sofa abatali mu kiyungu abali okumpikumpi musobola okujja tusobola okutuusa obubaka kuteekateeke kosase n'okuuma engeri gyamaze okwogera kati awo n'abalala ndoza bakyalimu mu kimu abakyalina ebibakola yes musajja omukulu ono kaaliwo saba ogenda kutuusa obubaka ku Zubairi family ku ssaawa eno wetumaliriza awo ndabyeko omusajja awo owa Su Pictures yes kikoze bulungi nnyo sebo omukulu Sudi Jakira beera nga weteekateeka ndabye awo mugenda okuddako olwa mukwano gwaffe ono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banange kitalo nnyo ddala ekya muganda waffe ekya mwannyinaffe eky'omwagalawo waffe Katonda amujjuludde. Nga Zubairi family Katonda atuwadde okugezesa kwa mirundi ebiri mu mwaka guno. Twafiibwako Ramadhani Kaggwa Omutuufu mwakimanya. Mungu n'atwongera ekigezo ky'okubiri eky'okuvaako Everlyne Lagu. Everlyne Lagu wafiiridde nga buli muntu abadde amulaba nga tosala okukkiriza embeera gy'alimu baga nti afudde okusinga omubadde bawakana ebitanda bakufa. Ali mu mbeera eyeyagaza, ali mu mbeera ezaamu essuubi. Everlyne Lagu nze kyemuyizeeko kiri ekintu kimu, abadde mukumu. Era ebbanga lyonna lyembadde ninaye nga mugamba nze embeera gy'olimu nsaba Mungu omutima gw'olina agumpe. Nga bw'otuuka ku Everlyne Lagu ng'aguwa amaanyi agamujjanjaba, ng'akuzzaamu essuubi. Ne Everlyne Lagu Mungu amusaasire. Mungu agezesa. Nenze neebaza bonna mwenna gye muli
mukoze kyamaanyi nnyo naddala ab'emikwano. Ife nabwo tewadde atamwagala, ife nabwo obadde omunoonyako ekibi ne kikubula nga tanyiika. Ebbanga lyembadde naye yeesimulangako ng'anyiise. Mukulu Posa agambye nti kizibu nnyo okwatula nti maiti okyatula otya nakuba nti amaanyi gakyuka. Bw'ogamba nti Everlyne Lagu bamuleeta ogamba nti alimba, erinnya lyakyuse kati baga nti maiti eyowa Mungu akyusa amannya. Kyova tukozesa ekigambo nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ffenna twava wa Katonda gye tulina okudda. Ekyokubiri kye neebaza ku Everlyne Lagu, bazadde be baamuteekateeka bulungi, naye mu kumukuteekateeka obulungi Everlyne Lagu bateeseteese omwana we. Abazadde abasinga temanyi kuteekateeka baana, manyi kubakolerera, ne Everlyne Lagu ateeseteese bulungi mukulu Fred, amulese mu makuba amatuufu, amulekedde famire entuufu. Neebaza abazadde ba Everlyne Lagu mwebale kumuteekateeka. Everlyne Lagu abadde wa mpisa. Everlyne Lagu nga buli muntu amuwa ekitiibwa mu mbeera yonna w'oba ogidde. Naye Katonda atuggyeko Everlyne Lagu, Mungu amusaasire byamusoboko. Tusiina bingi byakwogera naye Mungu amusaasire.